Tandisedda kiki Sayimo. Ndabye omusajja akukubye kamera ne nkulabira ddala ku TV ne ndabira ddala obunkenke omukulu bw'abaako ewaka. Omukulu mugamba akolera Dax Katero. Kyogamba obunkenke butuusaawo. Musibira. Bitu tubikolanga obunkenke bw'omuteekako. Baganda bange waakiseka bagamba Sayimo n'ennamba y'essimu. Nagoni fulenno naye yaŋŋamba dda. Naŋŋamba Judi mwannyinaze kiki naye konze munna mukakkane nze ababbulula obugagga bwamwe bwonna buli mu nsi. Ate nja kuwalaga Beni ali e Boston. Laga Beni. Alinamu yafunamu emyufu. Mukulu ng'abadde mukwano gwo taakuwalani. Christmas eriwa. Tenakola ku nsonga ezo. Christmas eriwa. Alesa imu okwagadde. Wakunyizaamu akatono nga ensonga zino zitegedde ssebo Mr. Gundi weetereze Sayimo tonnaba mukolako oba yendi gyali bulungi simanyi naye ng'omukulu Sayimo tali bulungi naye nga tuzere program kasalabe kyanga bulijjo twabagamba nti ffe tugenda kubeerawo nga tufuula akawungeziko ak'enjawulo nga tukuwa essanyu nga tukuwa amawulire kiki ky'otategedde mu lunaku lwonna nga bwe lugenze naye kansooke nkuliseeyo mwenna ng'osobodde okufuna ekigulira amagala eddiba ng'onnyuse ne pizza kaveera Kaveera abazadde engoma z'okubakolako mu nnaku enkulu nange nkozeeko kubange senga Christmas wagifunye dda senga embirizi kalo matendo bannange abantu b'embirizi mbabuzaako mu ngeri ey'enjawulo naye nga wetugidde Simon endijjo abantu abamu ekintu ky'okufuna selfie kiringa kufuna faani ne mukwano gwo oba serebu wo oba ani Katumba wano avuddeyo n'agamba tagenda kuddamu kufuna selfie na muntu yenna. Netiga sana. Katumba abana bawala. Katumba oye abana bawala bamuyitiriddeko. Era ngezo Selfie mabadasinga okufunira gundi. Ayitiridde abantu okufunira publicity. Ziraida wengo ziraida ne views ne tokuta mu 7 Bobi Wine Katumba yabadaddako. Aya singa okufuna publicity. Kati wanapa mu gundi ezo anana muddako. Pressure muyitiriddeko Katumba agenda kuba campaign abawala nga bamuteeze ddalwa Selfie tebamuganya na kwogera ndijjo Katumba agamba akoye ebigambo by'abantu naye nga akoye mangu anti waliwo abakyusiza struggle ye omanyi yali mu struggle eyiye ali mu struggle eyiye kati ye agamba bakyusiza struggle ye baratandise okugamba nti no batambula boogera nti tanoonya kalulu anoonya mukyala kati ekyamunyiza yiraga nti bannenze anoonya akalulu nange njagala kwongula ntebe ate kati bagamba noonya mukyala naga nti abakazi abaana bawala koba ogirira otya koba okola otya waliwo ebifaananyi byali bitambula nga bagamba ye first lady naye kimala ku bifaananyi ebyo ebyagundi ebyakatumba ebyabaana bawala abo kubanga omuti tagubirabako Katumba mune ebyene badi bimulwanira bulwaniza okwekubya ne Selfie gola boy omuntu ambulira Katumba ku myaka gye eyakatula ndozo bya ebyana bibyo otegedde ali ne sema myo kwe positioning naye esate ya Uganda credit Katumba bamusondera sana bamuwadde negundi n'ennyanya bamuwadde ennyanya ina gyeraga ne bamuwa ettooke ne bamuwa enkoko mukulu mukama waffe ava ku faamu namugwako amanya okutega Katumba oyo Katumbadeza amafuta abadde bamuwa ennyanya ndozo ziraba kakati ani anazifumba agambye mukama waffe afuna omukyala ndi mukama waffe ate kimala ekyo neza amafuta zimpe siyimiridde bulungi nenga nti president waffe owenca emmotoka zikyusanga bikooyi leero wino omulaba mu gundi mwepajero olwa n'atambulirako mu rawumu kundi n'atambulirako mu spakastomu wano abadde luddawa wano yabadde lugazaawo yali kalo matendo wali eri naye era olabanga musingamu bakyala olaba abaana bamugwira bugwizi Katumba oye Katumba oye bagano Selfie yabagaye nedda nze nzikooye okubulaba nga nsigala n'abantu ndi muntu w'abantu nenjagala abaki abantu kati ono omwami ayagala kwekubya nange Selfie
bwe neekubya nayo Selfie tebabipostinga naye ate ono maama n'abalala bwe baneekubya nange ebifaananyi bajja gamba ndi mubakyala oba okiraba mbunaze mbijulujulu naye ng'ate ekituufu kiri nti abakyala n'abaami ffenna tuli kyenkanye si we kiri ffenna tukkirizibwa okwekubya ebifaananyi n'omukulembeze wammwe si we kiri era kuwala na muntu yenna ziri munnabyabufuzi naye ekinnuma lwaki ennyanja bajawulamu ne batuusa amagumba Katumba oye naye nga president Katumba bw'ati bw'asazeewo ekyo kyo akigaddewo ekyokwekubya ebifaananyi n'abawala agambye tekigenda kukola muleka anoonya akalulu ebigambo bimuyitiriddeko naye ng'atidde mangu ebigambo abantu nga baboogerako Katumba ate n'obudde buweddeyo era kwakati tukukyabira na mwezi kakati wanadda mu ssogo y'abakyala nga waliwo emisogo y'akalulu ajja kukungula abakyala naye nga Katumba ye agalawo mu kampeyini ino nga nafunyeyo gundi wawaka tekisoboka naawe yafunaafuna dda tekisoboka muwa bibiri ave mu kalulu olabe ku masape gafunye n'oba omuwaka wumbi tasobola kuva abeemu takola ebyaddamu mulwana yakavuddemu Adamu Lwana yaleke dani mundeke temuntu zambiza ndeka nawe tanakavaamu ayina birala ngambademu kubanga ensonga nkulu nyezo Adamu Lwana ye Masemba ali atya yali anoonya kalulu era olwaleero oyo mukubagabidde gundi abantu bemumakirye west gundi